mwebale kutuku asaganyizako nokubanga mugoberera ne musharinga ebintu nga bibiri mwebale kandeke mutuwa omukulu amayikidwa nga Chris Evans naite yewo mazawanda Chris Evans akedde kuyomba kumacha mbadde ndiyawo kusabira ezokumacha akedde kuyomba nno nga yombese yali mukazi we Jamila Kalungi Jamila Kalungi akedde postinga myaka je mbujali nao na celebrating a birthday ya myaka abiri mwebiri Chris Evans nakera na agamba Jamila Kalungi nkusaba Jamila Jamila abantu babulira amazima lekera okutuza jirako Chris Evans amugambe happy birthday to you nyabo Jamila but you can't be 22 nguwadde from now up to saa 12 oyogere myaka mitufu otherwise ngenda kuvayo mbulire nsi amazima emyaka mitufu jolina hey, oyo ye mchala wa Chris Evans ensi weyali etegeddeko ebiri official era okuva Jamila Kalungi yayokana ne Chris Evans Chris Evans taddangamu kuddangu nalaga bantu tono mukazi wange abadde nga yeebeerereyo munnaku ye n'akayimba yakayimba neebeerere no munnaku yange omutima gwaguma jawangaliza obulamu bwe so omukulu oyo Jamila Kalungi yali mukyala we era nga Chris Evans yali yagala nnyo omukyala oyo Jamila Kalungi naye munnange nga bumanye ebyalaavu bamulangira mbu asooba nnyo ebyo twabikwata mpola nnyo bingi ebyamulemesa okusigala ne Jamila Kalungi abantu babuza ki Jamila Kalungi yatrendinga nnyo ekisooka yali mukazi mulungi kyekisookerako kya byonna nakati ekyokubi Jamila Kalungi yali muzanyi nakati akyali muzanyi oba yawumulamu naye okututrendinga ennyo yatandikira mu ba Zubairi ne ba romantic pictures alabika akyazanya lwakaseranyo la bintu byabwe naye nga kimanyi nkwali Jamila Kalungi banna batanza abo ye group eyo baflores nabija ye mukyalo gyakola kijyalimu yali mu media rege nga atambuza ekintu kye nga firimu azizanya era kwa tunasobola okubanga ekintu akikwasaganya kitambula kigenda maaso so kyekimu kuyambirako okubanga atrendinga n'atunda nnyo eggwanga lirimutegeera bulungi nnyo olw'ebyo naye nga okugenda kwa Jamila Kalungi kwakosa nnyo omwana mulenzi oyo Chris Evans kwamuyisa bubi nnyo era Chris Evans bingi byakyuka mulamu bwe nga Jamila Kalungi amukyaye actually alabika yamutamenera afo yo public era bwatu yasalawo kudda mu nyanya ze kulimba nyanya ze na kudda mu nyimba ze kuziyimba taddangamula kufuna mukazi ne wangu badde bingi bizenga biyitinga nawo kino kiri kale nze bwa Emmanuel bwe bwe nyoko nga mutukubirira.